Mrabe wafe webali kwela nti otambula na fe na akasira kuwayo. Programu akafubo webali mirimu gyokoze gyotambulidde yonna okubeera nti ozimbe eggwanga lino Uganda. Nze Twaha Mchibi mu programu eno olwaku olwaliro nina Aisha Kabanda nina Haji Katirega Musaazi. Kantandike ne Haji sooka olamuse ku batulaba. Batulaba mwenna assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuhu. Nebaza Allah subhanahu wa ta'ala tukumi okuva ku Monday eri okutuuka ku eno nga tukyali balamu abafunidde mbozaayoza abafiriddwa ne mbasaasira mbenjozaayoza mulimu mwenyinaza Hajjati Hidaya e Bulando Masaka muwala waffe yatuleetedde omusajja ku lwomukaaga ate era ninjozaayoza ne muzzukulu wange Hakim ne ku Sande yeereetedde omufumbi w'ettooko n'ow'e Kanyanya ate era ninyongera okwetondera abe Bukojja wa Mange Rusana Kalungu obutabeera mu ddwaya jjajja waliwo ebirala ebyali binsibye ate sibeere ninjuzayuza ne Uganda na Africa olwa Queen waffe ono Abinacho omwana enzaalo ye Busoga kati okubanga ye nalulungi wa Africa lwaki mwaga okwongerako nti Busoga nga tetukitukangako muna Uganda Queen ate kati yavudde nokulebeyo obuna Uganda kati Africa naye si kibi okwogera gyavudde ate mchala speaker Kadaga kitaddemu amaanyi manyi ziyachinjagaza yatubulira ingerina feje tukuba obululu nze nganze nalisabigoberera ne speaker bwabireta mu parliament nabyogerako natulagirira speaker abantu babadde wanonga besimba babadde nga bagenda mu mpaka ezo tukuba obululu abadali ruddo ne tubukuba ne batuganda tesiguba guno omusoro gwa otityo gwajja Omwana waffe yabadde ajja kugira ki? Ajja kuwangula. Ekyo nakyo sabonisha. Ne sabu nange negata ku bantu abali okusaasira omuzira w'eggwanga mukulu Muhangi. Takoma kuba omuvuzi wa mpaka emmotoka ez'empaka. Naye era abadde wa byantambula mu bbaasi. Ate era nga musiga nsimbi. So katusubire nti omukululo gwalese. Guba gujja kuddawo ekirala ekibi kivaamu ekirungi abakaayana ndoza bajja kukwatirwa era ekisa abaana ba Muhangi ne Namwandu besootinge bulungi eky'omukisa omulungi pulezidenti akirimu nnyo Aisha namusa kubatulaba abalabi ba TV yaffe assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salaam warahmatullahi Mukama tumwebaza nti atuwadde akadde nate okuddamu okuwuliziganya okuva lwe nasemba y'okubeera ku mpewo zaffe. Mu kaseera kano Katonda ategeka nga bwebayagadde simanyi lwaki Katonda ategeka mu December wano abantu bafa sipiidi ya yiriyiri waliwo olunaku lwe twasuse waffe ne bitusobola n'okutusobolera ku bafu abali okumpi oziikaaliwa. Naye abantu gye bakoma okugenda sipiidi ya yiriyiri. Fata abakyali abalamu tunyikira okubaza Mukama okubanga kyatuwadde obulamu. Enfa y'abantu eri nakyo eva ku mbeera z'abantu babuliddwa madagala security kiki? Katogo. It's a triangulation byonna byegatta wamu. Eriyo abafa olwa insecurity eriwo nga batiddwa buttibwa era mu abo bembadde njogeramu bwe tubadde tuziika ennaku zino ewaffe mulimu abatibwa obutibwa. Eriyo abafa ajali eba yakutuuka yeba yakutuuka nibye twekwasa bibaawo okufa mwe kuyise eriyo agamba nti singa yafunye okufiibwako osanga yandibadde abaawo nabo webali nete eriyo abafiira mu tulo kati nga mwanyinaze gw'owulidde yafiira mu tulo newankubadde enjogezi yogezi zirina kwebizikwanyaza bingi wale yangambye mwe abali ali obumeremere mwegendereza amasowaani ago gawatalako obumere masowaani ago gatwala abantu kakati naye nga katogo akegasse wamu akatwala abantu baffe omuli obubenje omuli biki wabawo ekisinde ekiseera bwe kituuka ng'abantu bagenda sipiidi ya yiriyiri otherwise nga tulina bagenda mu maaso abantu be butambala enkuba etonnya butambala alhamdulillah emabegakaawo ebitundu bimwate manaye mukama katonda alina okusomozebwa naffe enkuba yatonye emabega kaawo netukaaba banakaabe ewaffe Kalamba situakaaba naye ngeri ebintu ebikaaba kubanga waliwo n'ekitundu kyenayogera ku wano ku TV nga bakisalakoko nti ekitundu kyesazzeeko lwa mazzi naye nga kiri ekitundu ekitalina mazzi naye emakozi katono Allah yayongere natweyo ku mazzi tumwebaza
tusaba amazzi getufuna Allah tusasire gabere ga mukisa mu ttaka lyaffe ate tugeyambise tukabenga nnyo bwe tuyamba nga naffe gwe tweyamba gwekuba okugiraba newe kitunulira butunulizi nga tenakyekugasa mu ttaka nakyo si kya mulembe gy'oli tusongenga engalo mu balala ngende naffe tulange endala zisigadde zisonga mummwe tweyambe tubeko kye tukola ng'abantu abalabi baffe bwe ntunuulira nga tugulawo programu wagenzi nibayogera Haji Kateega agenze n'ayogera kuba abadde mu mbaga kozi nange era kanyongere ntwala omukisa guno okukulisaayo bonna abasobodde okujja ewaffe Enama Katogo mulumbirwa omugenzi Yusuf Katende mukulu wange mwebale kujja abasobodde okujja mwakoze bulungi Haji Kateega olunaku olwaleero tuli mu lunaku olw'okulwanyisa embeera yonna ey'okulya enguzi n'eddembe ly'obuntu omukulembeze eggwanga alina w'atuuse ye nga ye gavumenti erina w'etuuse mukulaba okukolwa kiyolooza enguzi egaanidde Uganda kiki ekisibye wano enguzi wa Uganda bw'oba ogyogerako yemu ku nsi ezirabika nga kibayita enguzi kiwooma era kyekitambuza emirimu wano weebali ssebo ni katono nnyo kuwa gyeti Asha kyabadde agamba nange wiiki bbiri mabega nali waffe nambirizi muduwa ya jjajja Zuli Arabi Mukasa naye era batemye ebijambya amazzi nga tulina ekizibu ky'amazzi ne bwe nakiteeka ku mutimbagano gw'essembabule omu ku ba MP baffe ne mbagamba nti nawe ofaringa ebisenyi bisatu omusobola okuteekebwa bali tank oba bali ddamu omu ku babaka baffe Anifa Kawuya n'anzeemu nanga nti mu mwezi guno amazzi ag'emidumu gagenda kutuuka oba gagenda kutandika nkyebaliza kubanga ne Honorable Sam Kutesa yali yakiŋŋamba naye engeri gye tulunda ate ne ziri valetanga tuzeetaaga waakiri ku lw'amagana gaffe naye gweweeyo tubuulireko ddaamu z'akazi bwe zaafuna amazzi oba gaabulira ddala nze ku ddaamu z'akazi bwe nnyinza n'okkuba ekikonde omanyi tutwala ababaka abaleera mu paalamenti kazi bwe yajjawo enkola eyokugamba nti oyiikuula era nange bino ebisenyi byempaayo ofisi kyetaaga kuyiikuula ogera mazzi we gayita n'otindawo ne gakuba kuli nga bwe gakola ekiyanja oba omugga era bw'otuuka ku ddaamu y'akazi bwe eri ku kyalo bakiyita kyambidde ebusheeka eri heroyini abakyalo babayita heroyini nini ndaba mu paalamenti aba mu paalamenti baali tebamanyi kye bakola era kazi otoyagamba bakitawe bayimiridde ku bakimuzibe bayimiridde ku ddaamu tebaziraba Haji Kateega layika yaziraba baba tebaziraba nenda naye nge era yetukwatiridde naye lwakuba etuli mu mayiro nga ttaano oba musanvu kati nawane ewaffe kyenva ninawo ebisenyi byange tusobola okuwaayo ne tuteeka mu ki corruption mashallah Allah mwemwe mpeera mwezi kakati ku kino ekyenguzi ekintu kyenguzi kigazi obuli ake n'ekirala n'abaganda bajja ne bagamba nti akuwa okulya akutwala omuluka ne bagamba nti obwami kulya so olumu bano ab'ebyenguzi gye bayita enguzi mu society ng'ey'abaganda oba abaddugavu biri acceptable ne batwalira ebirabo abaki abaami abaami nabo ne batwalaewo kabaka bamuwa amakula kakati bw'olaba mu tteeka lino erya corruption singa twakkiriza enkola eya gavumenti eza region federeyo yateekebwa mu ssemateeka okimanyi nti amakula getuwasa abasajja kabaka n'ebirabo bye tuwa katikkiro baba ino bidiclaring baba ino bidikasakisuka emitwalo 10 ejya Uganda era kabaka taweebwa bulabulabu taweebwa bukulakula so kyembadde nkitadde mu Afrika otadiclaringze kiba kijja mu nguzi kiba kijja mu nguzi so kakati Africa Society yeyina engeri gye lwakuba bali abakulembeze ab'edda baali ba nsonyi nga mwe muyinza okumuwa seggwanga y'enkoko nalaba Idi Amin ewaffe nga ze mu 71 ne jjajja yennyini yamuwa seggwanga y'enkoko sirabanga bayima muntu gwe baali bawadde nte waffe nga Amin mu 71 buli mulaalo yajja naki yajja naye bayina bye baali basubira Amin bye yali abakoledde infact baali banyumirwa okubajjirako obote kwe nga balaba kiri kyali kinene nnyo
okusinga buno obulabo bwe baali bagize eki bwe baali bamuwadde. So gw'omwami gwe bawadde enkoko gwe abantu abo obaddizaamu ki? So enguzo ino girabira mu mbeera bwetu. Then omulala n'agamba nti ndowooza kyaliwo mu kinaana. Mu kinaana nga tumaze okulonda omugenzi Major General David Oyito Ojoku eyali Ssaabajaasi ne bamulonda ate okukulira okutunda emmwanyi za Uganda ebweru. Ifo byombi byali tebikwatagana bulungi. Naye ne bagenda bazuula nti ku akawunti Oyito Ojoku nga kuliko ssente ezisinga ezaaki ezaali ku akawunti ya Uganda. Obote teyali musajja muli wanguze n'amuyita namuga gwe yali kizibu ewe naye nga muto nnyo ku ye ng'amutwala nga mutabani we. Obe ssente z'eggwanga bwoti ne bwoti Oyito Ojoku n'amugamba nti gwe nga wabba obululu obwa kinaana nti era baayawukana. Sebabuge era sebamwe abali mu mainstream media muyina otuyamba bannaffe aba Sunday Monitor owa weekend baakoze ekintu ekibadde kitannakolebwa ku kufa kwa Oyito Ojoku. Baasobodde okwogera naye yali mu helicopter kuba zaali bbiri eyali amonitoringa eyali asharinga bali bye baali boogera n'atugamba nti yawula nga bali bagamba nti mumutwale tumuwujje omukyomo. Oyito Ojoku n'addamu oba kumpujja mukyomo ffenna katufe najjayo gurineti bonna ne bagira ki bonna ne basaanawo. Ekyo si kye tubaddeko kati naye kye mbadde ngezaako okugamba nti ogira baawe enguzi bwetuuse. Ondaga enguzi nti yaliwo okuva edda. Enguzi era ffe gye tuyita enguzi y'omuganda agambye akuwa okulya, akutwala omuluka, akuwa obwami, aba akuwadde kulya. Kankuwa ekyokulabirako kitono. Bwe tukola endagaano y'olwenda ne bagabana obwami buno mu ddiini, abaami abo nga kumpi baafuuka bansikirano. Eno mbayisha baalina tribe Magatto abaatandika Bukoto nateeta basooka okuva ku kibuli mu 21. Magatto yali abadde Katikkiro okuva eyo mu lwenda ndowooza okutuuka oba kumpi mu 24 ndowooza nga Apollo Kaggwa avuddeko. Naye ssente ne ziddirira nnyo mu musolo n'ogamba ebifo tebijja kuba byansikirano tukolemu ki transfer. Munange baakolemu transfer sente mu ggwanika zeeyongera. Kisegeza abaami abo baali baki? Abaami abo baali bakumpanya sente za Ssaabasajja Kabaka. Naye enguzi y'ennaku zino obuzibu ng'omaliriza. Enguzi y'ennaku zino obuzibu ndowooza obuliwo nti evudde ku simple bribe zizino nga RDC ow'ejjinja za Lwana ono yasabye 25,000 okumulongoosa. Niba ng'omuntu ayinza okubba projekiti yonna awatali nsonyi. Era nabadde ne munnange nga tulaba president ng'ayogera ku lunaku luno olw'enguzi. Oli n'agamba mbuye mbu yabadde alaba nga Fred Masho Idi Amin nga bamuyise ku lunaku lw'eddembe ly'obuntu. Nti Amin ayinza okuba nga yali tatta bantu. Nini bagannye mu majeego n'olekamu maali ya Mungu n'olekamu malera abatwalira abantu mu bbuutu nga naawe okimanyi nti kaakati nga balooza ne mwami Museveni mu gavumenti ye eya wakati ne muzeebitundu zaatafuga butereevu nno baami mulimu abali b'enguzi be balowooza nti yandibadde tabalekamu yadde abamu tabalinaako buyinza butereevu. So kusomooza kunene ate naffe abasaba abeesimbyewo ssente mulowooza ezo ssente ze batugula nga tukuba obululu nga bwe bagenda mu paalamenti oba bwe bagenda mu gavumenti baba bannyinaffe oba abakojja baffe baba balina okwesasula n'owulira nti ababaka baabaguze kino bakikwateko kino tebakikwatako ti abo bakangakanga babawe ekyojja mu miro kwega society ne bannaddiini n'abataka obulwagowolereza naye tetulina kuggwamu ssuubi. Osanga ebyenfuna bwe binaagenda birinnya abakozi ne tubasasula emisaala egiriko bwe giri enguzi eno eya bribe n'agenda ekendera. Ekirala mwami Museveni bwe yeegaganula kubanga saagala sikuba mubali abaga nti tasobola kulwanyisiza ddala nguzi alwanyisiza ebirala bingi niyibwe yiivaamu kubanga abaganda baga nti Kabaka tamanyiira naga bano basibanyi twalwana ffenna naye nga mubbi n'abeesonyiwa n'abakwata n'abasiba omulabaffe program akafubo mu studio nina Haji Katega Musaazi nina Aisha Kabanda. Aisha Kabanda, mbadde ntunuulira ku page ya Gwengo wa People Power
badentu ya page ya Bobi Wine. Daganti President Museveni mu bantu abalina okulwanyisa enguzi. Taina na kubisemberera ebyo abiveeko. Kwabwe kuba kufukirira. Biba mu ku bantu abafukirira enguzi. Mukulaba kwa President Museveni taina kyakoze mu nguzi. Government ina kyekoze mu kulwanyisa enguzi. Era enguzi eno Katerega jayogea konti ya vada. Tewaliwa tuinza jirwani siza. Katigoloza inenja ulo newe. Inenja ulo ne Bobi Wine. Onse seza wane nsokoli worse than him. Msajia watabada yeruwana kola agamba nti. Zinga mse president avamu na yega gamba la na kola china. Okoze kukuru yonti yo president abisogola kwa Kenya. Amsebe tainza gula muntu. So tolina anja ulo. Tolina anja ulo na Bobi Wine. Mkulaba ukwangi. Na ye. Katerega mwebaza nti avude nguze babegeri gajija wansi mbwaka baka. Abaganda doza bali batuzo kutwala nene chufanagana nerero no wonder nti Uganda batu rankinga very highly mkulie nguze. Bali nga batu walo kulie nguze nga chabuli jo. Era ndoza kutali ya nguze bakule wangu msiru siru siru. Abomba tulebe dadera ngaba siru siru wabalele. Ugano vena mwafrise bagile nalwenda nojikwala mami ya kejo. No vira mao. Batu wede nga tutiba siru. Era baganda. Baina ngano buimba babuweba imba anga. Tifaba sajia baka baka fetu mulia mungalo. Katu mulia mungalo. Oza ba mulia anga mungalo batia. Tiwa mu opportunity to serve. Agena na ye na anyigiri zao baweleza na afu na ye fetu mulia mungalu, katu mulia mungalu. Na ye ndoza obude babugenze bujitaita. Abantu tugenze tuzukane, tugamba nti okulie nguzi kuno kuba kocha kutufiriza. Chovula zanyana chena ya gale nyomu mochisera cha mchala matembe. Uyabedera minister. Ethics ya chimu Luganda. Minister we mpisa nobuntu bulamu. Era mu kiseera kye we yakolera paper. Egezako kola foundation. Yeteka lia corruption. Ne mpapula zone za atu yama kulwanyisa corruption. Nagezako okutaputa. Corruption chechi. Era chenasingo okwagala mu bigambo byechechino. Abantu chibali tebategeera leero ndozo lero chibategeera. Tigwe government officer yenna. Ebanga lyo malango lyo office. Kastofu no mukisa ogwenja ulugu wetu sako. Gowandi wetu sala kwetu sako singa tuli mu office eyo. At expense, ngonyigiriza oyo atali mu office oboli denguzi. Okulie nguzi si just mba ya satu. Sin simbi busimbi. Ne omikisa jone jenja ulu. Singa weyambisa office yo. Okwetu sako mukisa ogwenja ulu. Oro yo office jolina. Ngoli ilirira, noza the expense kwa ndiwa dekuli ilirira, katerega gote loko garugano lojo kusinga ku. Ngoli ilirira yo guweleza, buli wanguze. Tukoze bibibi inji, katerega bada yogera kukulia project. Si wantuena project, yuwa yogera ke ya gavi. Oh. Na hema nengena tu manjira maungu chavula bantu, awadonga nime tuko lete tufaya yoga mati, mbikuli bacha kubi manjira, babiveko, wabiera abile. Toso bola kudida sente zaba yenike. Abasajja abamaze okufuna obulwadde bwa siriimu ne muzira shushushushu ne muzira ne zigwako ku mumwa ne zigwako ne bagenda mu bululu ne babasaba obululu ne mubawo. Kati ne olikira n'okunoonya President 7 abantu babadde accused ne babeera investigated ku nsonga ng'ezo kubanga kati gavi sente zaali za abalwadde ba siriimu bafune enkizo ey'enjawulo olw'ekizibu kye batuuseemu. Kakati bwendeeto katerega gwe mmanyi oba omwana wange afuna omukisa ogwo nga ye talina bulwadde obwo nga ndiiririra oyo alina obulwadde ne bwe mbanne nga nze sizifunye nze kenyenenyene mba ntu nkoze obuli bwaki obuli bwenguzi kubanga mufiirizo eyo kyeyandifunye ne people tebalina nsonyi abo bennyininyini bwe tubadde tunenya ku nsewa yemu bagenda eri abantu tobabalabanga abakitalo nnyo bwe bayimira ozana kubanga be balina mutaka basobola okuzza akantu mu kiseera we babeera bakeetaagira bwe tugenda okusaba akalulu bakubuuza emimiro mikalu oyo nalina emimiro nga mikalu babuuza wayiseewa kasawo olukalu kakati nze njagala kugamba batulaba nti ebbanga lyonna lye munaayagala abakulembeza babaweereza nga mubabuuza ebibuuzo by'obusirusire bitali magezi babayise kasawo balukalu
nebambabule ndibayise kasawo era nebatikula bulungi bwe bagenda bwe baba batikula temubanyiga musirike olwo Uganda ogitwala wa Aisha tugenda wa omusajja omu yagamba olinga kanti tubiveeko muvi omusajja omu yagamba tewalaba kumusajja tongozebwe bakola ngu omusajja wano basenkubuge siyasa ati enguzi ye tongozebwe bannange ya mugaso nnyo kubanga waliwo otuuka nobeera ng'olebeddwa ng'enguzi yeekola nekitusaawo abantu baba batuuse ku kisenge si bya buntu bulamu ebyo si bya magezi si bintu byetwandibadde tuwogerako nga tubyogerako nesanyu nga bwetuseeka nga bwetukola ki so naye ovulayizo tulina okunnyonnyola wano nti enguzi eviiramu abantu okufa omanyi nti ebeerayo omuntu atazza musango n'atwalibwa mu kkooti ng'avunaanibwa omusango ogw'okutta ne gumuka muvi omulamuzi n'agamba gumuse muvi ateekebwe kalabba olw'okubanga yalemererwa okuwaayo ekyoja muliro n'alindirira akalabba naye ng'omusango teyaguzza enguzi etusibyeko obubbi enguzi esensedde tugenda tunuulira wano bokka bano ba government office abali mu bifo ebirala ne tulabira departments ndala what is in the judiciary omanyi gwe kiri mu judiciary gwe omanyi abantu enkaba gye bakabamu omanyi lwaki obubbi bw'ente tebusobola kuggwa mu byalo obubbi bw'ente obwembuzi obwaki njogera ku bintu ebikasa omuntu asembayo wa bulijjo kubanga ababbi basobola okwekolamu omulimu ne babako kye baweereza omulamuzi ate mu abantu abawansi muba temulina ssemu musango ogwo kubanga omusango gwa gavumenti verses gw'omuntu oli mujulizi bujulizi bayinza n'obutakuyita ye emisango gyebagadde mpulira baagusala naye ffe tebaatuyita nga tebe baali bannanyene musango so enguzi eviiramu omuntu okufa atandifudde enguzi eviiramu omuntu obutafuna ddagala mu ddwaliro nga yandirifunye ng'eddagala gyeriri by the tugenda ne tukaba amalwaliro tegaliimu ddagala tegaliimu ddagala ng'eddagala mweriri naye omuntu ayagala mbu ayambibweko ebisumuzo bya sitoowa biri wala singa ofunayo engeri yakabodaboda twandibadde tusala amagezi ebisumuzo bya sitoowa bifunike tufune eddagala omukyalo olubuto lumuluma you're talking about omuntu bamuyambeko so enguzi etuviriddemu okufiirwa abantu enguzi mu bitongole byaffe ebya health enguzi mu bitongole byaffe ebya education omuntu ayinza okulowooza ne mu education temuli enguzi geno otunulire geno wabuuze system y'ebibuuzo engeri gyetambulamu ojja kulaba enguzi eri mu bitongole ebyenjigiriza ereetedde batandituweereza okutuweereza enguzi eri mu local government mu kugaba emirimu kugaba emirimu eyo wansi eyo enguzi eri mu kwawaddinga bu contracts kati kituleetera okuba nti tufuna services enfu tetufuna byetuteekeddwa kufuna ku lw'okubanga ababirimu tebasaanidde abandisaanidde baali bantu balamu bambi abatasobola kuwa oba abatalina kyakuwa njagala twentuumulemu katono naye bwe tukomawo kiki ekiyinza okukolebwa Aisha ogambye nti enguzi eyo libulibwamu omenye ne judiciary ate bwogeze mu byenjigiriza nesikamu mu byenjigiriza enguzi bwegendayo kitegeeza nti ne dokita gwe tufuna avaayo okukola abeera mu kipuli nekyagenda okukola olaba nti n'obulamu bw'abantu bugenda mukatukomewo nkonyumiza ekitoro ojja kwewuunya katukomewo saagala oveewo